Tiruli yajja n'ekisa omulokozi akomawo n'obusungu ng'omulamuzi mu Yesu n'abantu be musembere abalungi ensanyusa obbalaba. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa ampadde olunaku lw'olwaleero era ntuuse leeti ng'eggulu eddakiika 4 naye ndowooza kiraasi monita abaddewo okutereeza kiraasi. Nduddeko mu sitaafu lumu eyo temufaayo. Mwe kasita mubaawo kyekisinga obukulu. Ekikulu si tica. Abaana nabo kikulu nnyo. Ababitula mu kiraasi kasita mubaawo ebisigadde bibeeroke. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa era n'okubaaniriza mu kifo kino mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 10 omwezi ogw'12 omwaka ogwa 2021. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa atuwadde obudde buno akkiriza tubeerewo wano ffembi nga bwe twayogedde eggulo nti bw'anaabakkiriza tujja kuddamu tusisinkane. Nzikiriza nti akkiriza tuddemu tusisinkane tubeeko bye twogerezeganyako bye tuyiga ne bye tukubaganyako ebirowoozo. Maureen Skin Care temumwerabira. Bw'oba olina ekizibu ky'olususu ye Maureen Skin Care. Njagala kudduka emisinde mingi nnyo kubanga ebyokwogerako tulina bingi. Tulina ekyawandiikibwa. Wandiika Yeremiya essuula 1 okuva ku lunyiriri olwokuna okutuuka ku lunyiriri olw'omukaaga. Tugenda kusomako ennyiriri olwokuna olwokutaano n'olw'omukaaga. Leero ngenda kwogera ku confidence, ngenda kwogera ku kwekkiririzaamu. Njagala twekkiririzeemu, njagala ekyatukwata kitute. Waliwo ekyatukwata, waliwo omuliro we gwabulira. Njagala tuddeyo tunoonye omuliro gwabulira wa. Omanyi waliwo nabagambye eggulo ntegeera nnyo pikipiki. Bw'osamba pikipiki n'etayaka, makanika agenda mu wayalingi n'atandika okunoonya omuliro. Bw'osamba kickstata bw'okikinga bw'oti gubulira wano mu koyiro kubanga we guva. Ajja abala n'agamba mu koyiro wano najja ng'agugoberera waliwo akantu akabeera wano kabeera bona ate sibyerabidde erinnya bakayita power watt kabeera ku mutto gwe wootuula bw'oti basumululawo omutto. Waliwo akagundi akabeera awo bakayita power watt banenkerabidde. Anti n'emyaka mingi gwesiba okuva 2016 sivuga ku pikipiki era sibyerabira. Bakayita power bank, bakayita power watt. Awo n'akakwatako agenda anoonya omuliro gwabulidde wa. Kati bannayuganda tuli mu kunoonya omuliro gwabulira wa. Mu koyiro guvaayo, bwe guba mu koyiro teguvaayo. Awo amanya nti newala wonna omuliro gye guli gwabulidde mu koyiro. Kakati ng'agibikkula ekiwaawo kino ekya yingini ng'asooka atiginyaawo mu koyiro ng'agamba sambamu ddamu era osambemu. Kati ng'amanya wa ng'agira agatta ogenda okulaba ng'omuliro gutambula nga pipiki eyaka. Kati tuli mu kunoonya omuliro. Bannayuganda omuliro gwabulira wa. Spiritually, physically, politically omuliro gwabulira wa. So tujja kusoma mu kitabo kya Yeremiya essuula 1. Oyinza okuba nga wali osomyewo, wali obuuliddewo, omanyiwo era kati wategedde dde ennyiriri ze ngenda okwogera. Gwe omusomi wa Bayibuli ozitegedde. So
awo wennyini we tugenda okusoma leero. Ya naye waliwo security alerts weziri lwakuba arrangement yazo entataganyizaamu olw'egundi ennyingi ennyo gye nnina, ebintu bingi nnyo ebinkutte ebindetedde n'okutuuka leeti. Naye ne security alerts weziri. Morin Skin Care tumugjeewo. Njagala okwebaza Katonda ate n'okusanyukirako Mama Uganda, Mama Africa, Babi Kyagulanyi. Mukwano webale nnyo, tukusanyukiddeko, tuku-congratulatinga olwo ekkula ly'otuuseeko. Munnange ery'okusoma maama wawonye diguli ya kataaha. Wabula bannaaye gwe mukyala gwe oyina omukisa. Yafuna diguli mu biseera nga kataaha si ye minisita. Bwe yatuuka okuddamu okubala nti leka asome n'agamba nedda, mu kifo ky'okuntikkira obusiru kaŋŋende nsome ebisomo byennyini ebyaddala. N'asoma era olwaleero atikkiddwa. Kyova olaba mbagamba mmwe osanga omuntu ng'agira ayomba ng'agamba bannange gwe Bobi Wine bw'oba teweggyeko lubongo ya Bobi Wine dduka, bw'olaba lubongo yadduka, bw'olaba lubongo yadduka. Ebintu mujja biraba, tujja kulaba bingi nga tubiraba bulabi, ng'ennyumba ezimbiddwa nga tetuwulidde nnyondo. Teri yawulira ku nnyondo. Tulabye ekizimbe ekisituse. Baakwata ne basembeza international lecturer mu maka awaka mu nju. International lecturer. Era kyova olaba ogenda okugira kuti nti Ssenyonyi bamutikkidde. Gundi bamutikkidde. Gwe wali olabyeko nga bagamba Kanyindo Tafire bamutikkidde. Bo tebalina lecturer. Tebalina. Gwe baali balina baamusuula eddalu Tango Odoyi. Tango Odoyi baamusuula eddalu. Bw'atandika okwogera ogamba oba waakiri oba ate senga Katolubwama yayogeddemu netuwuliriza Katolubwama. Kati ffe abalina lekikyala akola ebintu mujja biraba nga bitambula. So bambi mwebale nnyo, mwebalire ddala mutu inspire nze nali nakyawa okusoma. Naye munne nange nagenda okula neŋŋamba owaayi. Era kakati mwaba message kye muva mulaba nga nnyingi anti nange kati nsoma. Natandise osoma. Kidiguli kintwala. Mukama bawa omukisa Babi wamma kulika. Nange njagala nsooke mpulire owulira otya nga bakutikkira gundi eyo. Nange ngenda kuzimba ennyumba nga tewali nnyondo evuze. Now, waliwo security alert, ziringa babadde waka nga badiscussingamu awaka. Museveni nga badiscussingamu awo ne bagamba kati temulaba nga ebbeeyi ya kasooli erinnye. Kwabaddeko Sam Kuteesa, kwabaddeko muka Museveni, kwabaddeko Museveni, kwabaddeko mutabani we bawala baabwe. Gundi babadde family nga bali awo banyumyanyumyamu. Ne bagamba kakati temulaba nga ebbeeyi ya kasooli bwerinnye, kati kasooli yeyongera alinnye. Ab'omu byalo bano bo tubagire tubakakkanye. Sam Kuteesa n'amubuuza naye ani yakugamba okugenda mu kalulu? Ani yakugambye okugenda mu by elections? Mukoze bwite mudda mu by elections. Waliwo omuntu atayagaliza bannange, waliwo Facebook omukutu ku Facebook. Ogutayagaliza n'abakoba kalungi. Kabuze katono nekola ekintu, kabuze katono nkola ekintu. Ndabye t-shirt mbuziriko n'abakoba akalulu k'emitiyana. Nengamba naye sigenda kupapa. Mbadde ngenda kwekola ekintu. Mbadde ngenda kwekola ekintu nengamba nyina kulinda n'abakoba ku Electoral Commission. Mbadde mmaze okuselectinga bwenti ntandise okupostinga. Nempula ekintu nkingamba wamugamba bwakola ki? Bwe yeewandiisa nengamba wamma kuno si kwewandiisa. T-shirt zaafulumye. Naye musoke mu nkakasa ab'emitiyana akalulu gye kali oba tekaliiyo. Nze mbakolera ekintu. Mbakolera ekintu mukikube ku bipande. Nze nja kukubisa ekipande kya n'abakobe ebyokwesimbawo mutereke ebifaananyi bye bino. Ne video zino mugenda kulaba video ku kipande. Nga video zitambula bwe ziti ku screen ku kipande. Oyo technology wali. Uganda gyatandatuuka kulokubanga temwina Facebook. Nja kukuba nze ngendo teka mu sente ku Nasa Road nze nakola mu printing. Nabere banga mu gundi mu Bukedde.
nze kukikwata ku connection eza printing tonsobola nsobola okuprintingira ekintu nga ndi wano nja kuprintinga ebipande bya NRM ebya Nabakooba muteereko kasasiro obudde bucyenga bibuutikidde mitiyana yenna ekyo kyokka kyenja okukola kati mumwesalirewo oba mumuwa akalulu oba temumuwa kalulu Sam Kutesa yamugambye olabye ekibadde ebugerere omwana yabuuziza abeebugerere abeebugerere tuyina ekizibu waliwo ADF etukuba bomu wamaani atukuba bomu Museveni mwogedde bubi mugambe nti no nti ADF yetutega bomu ani atutega bomu Museveni ekintu ekyo mukyogedde bubi bannange Museveni kale mugambe waliwo twalumbibwa wano ekizibu Segirinya yatutema ebijambiya ani abatema ebijambiya Museveni nengenda nenebaka ebugerere kangulumira kayunga bamanya abakola ebintu oba abantu babijjawa laale yabadde bweti nabadde nebuuza bano abantu bali mu kulamaga kiki ekiri wano banangane Museveni omusajja tannabakimalayo omusajja yagezezaako okubasomesa nti bannange senga bata Segirinya ne mulaba Segirinya temuyigatta Segirinya wali Segirinya atema ebijambiya abantu bagambye nedda ssebo Museveni yatutema ebijambiya era abantu beekayunga kambabuulire sigenda kusanyuka yadde olunaku n'olu senga candidate wa NRM afuna obululu obuweza 5% ku kino kyemulaba kye bakoze eggwanga ne kamala katanda mu kayunga mwonna omukazi oyo n'afunayo obululu obuwera 500 abeekayunga nkugambye obululu oyo omukazi bw'akwata ekyokubiri NRM ojja kuba etuwangudde bw'akwata ekyokusatu NRM ojja kuba etuwangudde bw'akwata ekyokuna NRM ojja kuba etuwangudde bw'akwata ekyokutaano NRM ojja kuba etuwangudde njagala babikkula akabokisi bagambe NRM tefunyeewo abeekayunga mmwe be ŋŋamba kati babikkule bagambe agwawulira tetwogedde ng'omanya teyafunyeewo kubanga obudde bujja kuba tugenda kubala kabokisi kalala abeekayunga tubeegayiridde ekifaananyi ekiri mu Uganda ne mu mitima gy'abannayuganda mukiragire mu kalulu kano ak'emitiyana kange ak'emitiyana mukaleke naye obaana oyo atayagaliza Nabakooba kintu kubanga natiginyiza ebintu biri ku mukutu gumu bitishati biri ku mukutu gumu wabadde onkozesezza ekintu Nabakooba wamma nsonyiwa nabadde nkukoza ekintu waliwo nnono ne yansindikidde naŋŋamba wagamba mbunno kasita afulumya tishati ng'obituwa kakati nno mpaako wuuno mpaako ndabeko kuba tishati ze zino zifulumye kabuze katono naye mbimu anti ng'obusungu bunninye mulaba bumwagala okunkozesa ensobi namugamba genda weewandiise mu Electoral Commission nkulageko oba Mukama yampadde ate omwoyo w'amagezi mukazi nabadde mumukoze ekintu naye Mukama weebale wamma so banyumizanyumizaamu awo omusajja namugamba bannaaye lwaki temuva mu by elections abantu mubaleke tubeerabize mu kulima tusitule ebbeeyi y'ebintu bino ebyobufuzi bikakkane buli lwemugenda mu by election ne webeera ya headboy ku ssomero muzuukusa emitima gy'abantu ekyamazima abantu bakoowu Sam Kutesa yabagambye ekituufu ekyo kyo bannange abantu batukooye kati kye tulina kufuna ngeri gye tuzingula tulabe bwe tugenda n'agamba mu butuufu bino ebintu tubikoze naye tubikoze bubi kino ekintu kya bomu kyo kyasusse nekya ADF kigaanye okukwata n'abagamba mu nsi yonna tukoze likodi bannayuganda okwekalakasiza mu nsi endala nga beekalakaasa lwansi yaabwe gye baava ekyo ffe tukikoze abantu n'obasanga South Africa nti mwekalakasa lwaki nti Museveni atta abantu e Uganda n'osanga ab'omu US nti Museveni batandise n'okutwambala ku matishaati mu bubi ng'ate weetuli katulu bwe tulifa batuddeko bokka ne babidisikasingamu awo ne babidisikasingamu awo ne banyumyanyumyamu awo ne beebuuza naye kakati kubamu akafaananyi senga tuba tuvuddewo byabadde bingi kulwakuba arrangement
nja kwongera okubikiralifayinga mbibaleetere naye nga baemphasizinze nnyo n'agamba bw'ati kati kye tuba tukola kukakkanya pressure mu byalo tubaleke ebirime birinnye bano mu kibuga bo tubatwala e Bulaaya tukkakkanemu n'amugamba naye omanye ekizibu ekiva ate eyo gye tubatwala Museveni n'abagamba teri kintu kinewunyisiza nga ate ne mu Africa okunvaamu kubanga n'abakulembeze ba Africa naddala mu North Africa awo ne Western Party yagambye simanyi Benin ani nani bamukubira essimu mbw ate kati awo yabadde abanyumiza bino ebigambo waliwo obubinja bw'abatujju bangi nange bagamba mbw ensonga z'obuyisiraamu n'agamba tiwali kintu kyalneewunyisanga ne Middle East mu Middle East yagambye bw'ati Hezbollah ne Al-Qaeda benewunya information bazijewa bannaye mu abaana b'omu Middle East ono gundi Sam Kutesa n'amugamba kyekyo kyenkugamba abaana bano buli lw'obatwala bakola connections kyovula banga kati information etambula buli wamu n'agamba mbabuulire kyanzigwako Hezbollah lwe yankubira essimu n'agamba mu bitundu ebyo bya Western Africa awo simanyi Benin nani waliwo obubinja bw'abayeekera ab'omulembe Museveni yakyogedde ab'omulembe nga kyategeeza si bano ba ADF baffe bano naye bannage ADF yamazeemu amaanyi ADF mwankoze bubi you've disappointed me ADF n'oyogera ne gye bakuzaala kati oba kati ate mpagiraani ADF mwanjiye kati ye Museveni agamba kakati ekisinza okumutiisa abazungu bo tabatidde nnyo kuba ayinayo bagundi bano ba Adonija namulabye ng'ayogera oluzungu ku TV alumalayo Adonija ono simanyani babayita baani ba diplomat asiiga akazigo naye yagambye Al-Qaeda Hezbollah abo bisimanyi kyengenda bakolera naye amasimu ganziti n'agamba ensi za Middle East zonna babadde awo nga babinyumyamu nga bali soba ne bagamba naye ate bannayikulu n'ate nedda so nja bibaleetera mu kusingako awo njagala tugende mu bintu nyina ebintu bingi nnyo bye njagala okwogerako gye muli okusooka byonna njagala okubakubiriza bamikwano tugenda mu sizoni ey'ennaku enkulu bw'oba olina obusobozi bwonna okuyambako omuntu atalina bambi oba alina famire oba talina famire nga famire bambi owulira ogisingako bambi bakwatireko nabo bayite mu sizoni eno beekubeko ku nfuufu waakiri balye ku kamere bw'oba olina obusobozi nkwegayiridde bw'oba oli bweru eno ng'ogenda sindika akasaala ewaka sindikirako ak'omunaku oli neibawo bambi omugatteko alye ku kanyama leero tubadde tudiscussingako n'abantu abamu okukola ekintu ekyo okulaba nga twekwatakwata bambi nga abooluganda mu Kristo mulaba abayisiramu abo batusinga omuyisiramu amakinga sure nti buli nnyumba ya muyisiramu ku yidi ewulira ekitegeeza yidi kati so naffe ba mikwano tetugira nnyo kugamba nti nno kino era okuba kati kyafuuka mpisa teberezamu nga tukyali baana banenga ne mumala temulya ku nnyama taata aba talina kyabagamba ate atugamba eki so kati kyafuuka mpisa bambi kwatirako atasobola oba bw'oba osobola okutukwatirako kubanga waliwo abantu bwe tugenda okikola abatusazeewo tukikole tuyambeko bwe tunaasobola tetusobola bayamba bonna waliwo abantu be tukikutte nabo musumba waffe pasita Muwanguzi n'abalala bonna twagala tubeeko abantu be tucelebratinga nabo bambi wano ng'abooluganda mu Yesu tu ng'aba struggle naffe abantu baffe wansi waakiri tubeeko kye tubakwatirako bw'oba olina gw'osobola okuyamba muyambe bw'oba owira nga tolina bw'oyinza kukituusa ku ground inbox me nkubuulire w'okiteeka tuyambeyo abantu ne bwe banaabeera 3 ne banaabeera 5 naye nabo basanyukeko mukama abampeera omukisa bingi nnyo
ebiriwo mu ggwanga jo nayogedde waliwo discussion eyaze mu kabokisi kange nga njogedde ku kintu nti Museveni assa abayisiraamu naye obuyisiraamu busigaddewo kubanga bukuumye values zaabwo okusinga omuntu omulala yenna alisiraamu ka values z'obuyisiraamu agenda zisangawo nga weeziri kubanga botta muzaata oba semuzaata values z'obuyisiraamu basigadde bazikutte n'ebyabwe nga banywezezza egundi yaabwe kati ffe tetunnafiisa era bafa byabwe bintuntu byabwe naye values z'obulokole zifudde n'abatukulira weebali yenjawulo gye nabadde njogera kubanga discussion eyo yaze mu gundi leka mbawo ekyokulabirako omusajja Sheikh Nuhu Anas Kalisa yatandika ekigombe ekibiina bakiyita House of Zaka nakikola Uganda yonna ekyo kyekimu ku kyamutisa bayirawe House of Zaka anti mwabamu temubimanyi ffe tubimanyi gwoba olina ekintu kyotategeera Uganda inbox me ate kisimanyi nja kukugamba nti nekyo sikimanyi ate nkutwalewo omuntu akimanyi nkugambe kubirako gundi nkugambye ezimu ku nsonga ezattisa Kalisa kuliko House of Zaka Museveni tayagala muntu atalya nguzi anti mwamulabye Kololo yagambye Kanyindo gwe genda mpola speed control genda mpola Kanyindo bambi Kanyindo Betty Kamya inbox minkuwe offer njagala nkuwe namba ya Morini Skin Care oba ani yakuba kamye ngumi wano wa Bulaka ne wano Betty Kamya bw'okubira Morini Skin Care mugambe nti nze nkugambye akuwe ebizigo okusasula kwange tetusobola kubeera na Kanyindo wabitanga no nedda Museveni yamugambye genda mpola bano abantu babba ne bazimba wano bw'onoobakanga bajja zitwala ebweru naye bannange mukama weebale bulijjo njogera ne bagamba Museveni yakulira enguzi e Uganda awo ngenda tuukawo naye mbadde mbagamba kiri Museveni assa abayisiraamu naye obuyisiraamu busigadde Museveni tasse balokole niwankubadde apulaninga batta naye natta obulokole kati omuntu okumunyumiza ku kigambo bulokole bw'aba akuyambye takunyega kigambo wabula akwata ebintu bye byonna n'atambula n'akuviira n'agenda atuula mu ntebe endala esembye eri gwe kasita weetandisa abooluganda Yesu alokolera awonya n'akutuna n'agamba laba nnono kati bw'aba takuwemudde kigambo kinene wifi kuvaako oba amataala gazikire waliwo omuntu ayinza okugamba ekigambo amataala ne gajja bwe amasannyalaze umeme n'agenda kati asituka n'akuviira n'agenda atuula eri kubanga obulokole bufudde abaali balina okukulira values z'obulokole kituufu Katonda akola Katonda waali era yenna nnyini bulokole naye abantu be basimba emirandira gino kubanga obulokole butambulira mu bantu ng'obuyisiraamu bwe butambulira mu bantu omusajja Sheikh gundi Anas Kalisa yatandika House of Zaka n'afa ng'agizimbye ku values n'olwaleero weeri ekola ekyo kyennyini ekyagitandisa naye olwokuba Museveni tayagala muntu atabba yagamba abantu bagenda kutegeera ekitegeeza okukwata essente za public okukolera abantu olaba Segirinya yeka yagamba Segirinya batandise okugamba najja nenja nkola live neŋŋamba Segirinya byakoze bisinga Museveni byakoze emyaka 35 combined oba nze ensi bya Segirinya n'agamba Segirinya mu mukwano Segirinya gundi abona lwa video yange era bwalijja ndigenda nemwetondera munange ensonyiwa nze nakuleetera ebizibu kituufu Segirinya ne bwafa tetumubanja Segirinya byakoledde Uganda ebbanga ly'amazaawo Museveni bwe yeyongerayo emyaka 6 nga Segirinya tumuziise leero Museveni tasobola bikola kati Museveni oli waddembe okuyongerako Segirinya ekibonerezo Segirinya akusinza okukolera Uganda bumwongereko ekibonerezo nze nja mwetondera olwaleero ne tuziika Segirinya ebibyo ne bikomaawo Museveni n'atwongerayo emyaka emirala 35 n'abanga atufuze 10
tasobola kukola bintu Seggirinya byakoze okuva ku KCC akabanga kabadde katono just kuva ku KCC kuyingira parliament akakabanga kamu kubanga bwokasuka ejjinja ng'oli ku KCC osobola okwasa endabirwamu ya parliament mu katundu aka katono Seggirinya byakoleddewo bisinga Museveni byakoze okuva e Luweero paka Kampala okuva mu nkaaga okutuuka mu 2011 gundi 21 okitegedde Museveni tayagala muntu akola by'amazima ayagala muyaayo oyo yawangala naye kyova olaba tosobola kukwata ku bujingo tosobola kukwata ku bujingo we bujingo we naye bannange bannayuganda lwaki tetukuŋŋaana bujingo n'atuddiza ssente zaffe eza kyaki mbabuuza kubanga yagamba Mukama antumye eri abalokole n'abatali balokole bonna baasonda nze ssente nnyina moral authority okuzoogerako kubanga navuga bodaboda olunaku lulambanga ngambye Mukama zompa ngenda kuzimba Kanani ngenda kuzimba Pentagon ne Kanani bannayuganda lwaki omusajja ono tasooka kutuwa ssente zaffe lwaki asooka kuwasa mbabuuza lwaki omusajja ono asooka kuwasa n'agamba ekkanisa ebeera mu mitima ekkanisa y'omu mitima bagizimbisa ssente musajja gwe bagizimbisa ssente Katonda Yesu bwe yajja okuzimba ekkanisa ey'omu mitima kuba ye teyazimba kituufu osobola okuba nga gundi ng'oli mutuufu Yesu teyasaba ssente ya muntu teyazimba kkanisa ya bisenge gwe kasete otusaba n'ogamba ogenda kuzimba ekkanisa n'ofulumya kakati ky'ogamba ogenda kukwata omutima gwange oguyiwemu enkokoto ozimbemu Pentagon gy'obadde ng'otulaga ku TV bannange lwaki bujingo tatuddiza ssente zaffe si mu bubi kino si kuba bujingo nkuba mpisa eyo nti omuntu omulala agenda kusitukanga bujingo naye atubbe values z'obulokole zaafa kati buli lw'oyogera n'ogamba nti kakati bannange tubadde tusaba tukole kino ekintu bagamba n'oyazze kati n'oyazze ako kabbi kato Badi Bulaka yagamba bwati bwenva mu kkomera nanoonya w'okuferera awangu konze kanzimbe kyaki n'akwatagana ne Kayanja n'agamba Mukama yandaze mu nnaku nga si nnyingi wano 77 dogs Mukama agenda kukwatayo ekyennyanja ekibadde ekinene eri mu Bwagundi kigenda kujja mu 77 Mukama akoze ebyamagero Uganda temugenda kuddamu kukaaba ekizibu kya Uganda abadde Badi Bulaka yabadde asiga empisa embi Mukama amuyise mu maanyi ag'ekitalo kumbe Badi Bulaka azze kufera kati Badi Bulaka atandika n'agamba sisobola kuzimba kyaki nga simanyiyo kyawandiikibwa nyina okubaako nekyawandiikibwa kyensobola okusoma omuntu asoma ekyawandiikibwa n'akibuulirira essaawa 2 olunyiriri lumu n'asooka ludde eno bwati n'agamba bwati muyina okudivorcinga okuva ku mizimu you have to divorce from demons from poverty n'ababuulirira essaawa nnamba ng'aliko ekyo kyokka kaakati laba Badi Bulaka agenda okubikkula bwati yagamba wembikula wensoma Mukama wembikula wensoma yagenda okukola Bible bwe Ezekiel 23 Badi Bulaka n'atema n'agamba ate ne bino si byangu naye n'omulala agenda kujja atubbe bannaye bino si byogera kulwakuba mujja gamba kana akasajja akanyiize nnyo olw'okuba baziisa obw'obusobozi nedda njogera ku values z'obulokole zifudde aba abantu batulimbye batubbye bangi waliwo omu yagamba banna ngano tebinagira n'agamba operation bye biwempe kabalokole naye wamma lwaki ffe tusabira mu biwempe ezo yanzira bibulukuse wano yagerageramu awo n'ayita mu Kampala bwati sababu zineeri eri wala wonna ne wasigalawo ebiwempe naye ng'omusimbi gwe yajja mu bye biwempe batusonzeza ssente si yoyo yeka mbalaga values z'obulokole nga bwe zigwa nabagamba Kiganda mu Kisenya I respect him oyo musajja bw'atandika okusomesa Bible omusulo guyinza n'okumpitamu nga sisituka kuvaawo nga Kiganda asomesa Bible Kiganda ne Serwadda abo babiri nga basomesa siva nze bantu batono awo abasomesa Bible ne sisituka genda kulya kikomando
naye Sserwadda ne Kiganda babadde basomesa Bayibuli nga bw'aba asomesa Bayibuli tondetera kikomando nedda ssebo nga nsooka kuwulira kigambo yatusondesa ssente kwolwo nasabira we Nathan oyo Nathan ono je yali mu ssaga za Katongole ne Pastor Irene manje eri ali kubanoonya ye yali omugenyi omukulu ye yakulira okufundraisinga abantu ne beeyama ssente empitirivu za kuzimba kyaki 213 omusajja ne yeeyama emmotoka ya seminti okuva e Tororo n'aleeta lukululana ng'eriko ebyana 2 bijjudde seminti ng'agambye wansi kuliko essomero waggulu kuliko kyaki kuliko offices ate eri mu basement waliyo gundi parking wano kuliko radio ne TV kuno kuliko hoteli wano waliwo abagundi abooluganda we batuula kuliko omusajja n'agamba oyo seminti mungi ngenda mubawa omusajja n'aleeta seminti lukululana 2 ebyana lukululana emu ng'eriko ebyana 2 bye balagira kuva kuno n'eri bwe byatuuka mu Kisenyi ku kyaki nalaga abooluganda bannanga nti seminti mumulaba bulaza amuleese nti naye wana nti tetulina we tumuteeka kubanga b'omu Kisenyi babbi katumutwale tumutereke n'olwaleero Kiganda seminti oyo ali luddawa lukululana n'ekyuka n'agenda n'azimba ennyumba ng'agikwese mu ttaka yasima ekinyanga kiwanvu entaana wansi ali ng'azimba 5 n'asitula ennyumba ng'agijja mu ttaka egenda okutuuka wano ku nsimu mugirabe ng'eri ku 3rd floor n'akasereka bw'ati kungulu era bagamba wa Kiganda n'ogamba naye Kiganda kati kyeyava azimba akayumba akabi lwaki yazimba akayumba akabi bwe kati Kiganda once waggulu ekyo kyolaba bagiyita rooftop wansi mu ttaka alinayo fulo 3 genda yeewuwo olabewo values z'abalokole zifa wali abasiraamu be bafa naye obusiraamu busigala ekyo kya bulabe nnyo butafuna bujingo ntugamba oke nga bujingo atuwa accountability abooluganda mwasonze ssente kuba kwabaddeko n'eza India tuli wano tukuba India batubulire ezibammeka kubanga India simanyi rate yaabwe ate yo dola batugambye account ya dola ejjudde tugulewo endala kati simanyi oba aba Nigeria bava watu okusabira wano ne naira zibaddewo mpitirivu kofa hono bulijjo gwe twetaaga bujingo yawasizaamu mukazi values z'obulokole zifa zityo abalokole ffe tugattululanga tugatta kayuwa bannange mbabulire ndi muzzukulu wa kayuwa ddala so ow'omubiri Paulo awandiikira gundi Paulo awandiikira Timothy awandiikira Titus abawandiikira amabaluwa genda osome Titus oba Timothy essula esooka amuwandiikira ebbaluwa ng'agamba ati eri mutabani wange Timothy ddala mu Kristo ndi muzzukulu wa kayuwa mu Kristo I respect naye omusajja yeekoze ekintu oyo ye yagattulula nga yagoba alina gwe yakagatta emirundi 3 kayuwa values z'obulokole zifa naye bba abalokole basigaddewo wakiri ate ofunda senga ne kayuwa yafa ne muzaata nomanya nti kayuwa yafa obulokole ne busigala omuntu n'asanga values z'obulokole nga weeziri naye kati balese ekkanisa egenda okuddako abaweereza abagenda okuddako bagenda sanga obuzibu okubuulira abantu values z'obulokole nga bano bazoonoona kati omuntu senga Katonda amutuma n'amugamba genda ogambe bannayuganda basonde kyaki ngenda kuzimba kyaki egenda okudda mu bigere bya Kanani kuba wa Kanani yagwa eddalo kati omuntu oyo ajja ate n'atumatiza nti bannanga abooluganda Mukama ku luno nze gwagambye nti ekisa ekyali ekya Bugundi kakati yabukimpadde mugire tuzimbe wano ekkanisa entuufu abantu bakyasobola ozisonda naye ate nga ffe tulina okuzimba ekkanisa genda osome mu kitabo kya Kings chapter what Bayibuli egamba bweti abantu be bagenda ne batema emiti ne bajja bazimba ennyumba nga Elisa atandise obuweereza abantu be bakola buli kimu ekyokuzimba ennyumba
naye kati Uganda tugamba ota tuzimbe ennyumba ng'emiti gye tutema okuzimba ennyumba sebo ozimbamu za mukazi wo. Bannayuganda lwaki omusajja oyo kubanga era yatugamba nga waliwo bamakanika beewa Kiseka si balokole era bw'obasanga bawemula naawe otya naye nabadde mpita waawo makanika nampa akakadde naye bwe yabadde akampa olwamaze okukampa nawerekerezaako ogugamba ogunene abaana si balokole naye bazimbye Kanani olwo alumya bali banne alumya banne ebiseera ebyo yali agira nabo n'abawemuzi ssebo bazimbye Kanani oba be baatuwemulira ekkanisa abo abasajja beewa Kiseka. Omwogezi yagambye wabula bannange makulu ankutidde pasita omusibye omutwe nendabanga yenna azengerera n'amatu gonna ogatutte wabula makulu oli w'amaanyi ndabye pasita ng'agenda mu buziba weebale nnyo kuba n'omutwe ogututte ekizakitire banaye mugende mulabe guli omukolo bugingo bambi mukama akusumulule omukazi yakusibye ddala mu kifo ky'okusumululako ekigoye ky'abafu omukazi yakwongeddeko ekigoye ky'abafu. Omukazi yamwongeddeko ekigoye ky'abafu kati wasaanawo abakusumulula otherwise ate gwe ovudde ku stage ogenda kuziikibwa kati ate tuddemu tusabe essaala ekuzuukiza ate tufune n'abakusumulula kubanga tukusumulula omukazi akusiba bamusibye ebintu ebyoya by'embwa ebyoya by'enkoko omukira gw'enkima gulengejja wano ekyemmanga. Bannange mukama bw'olabanga ntuuka awo obugingo waali ntwala gwe mukama kasobola nga ntuuka awo ntwala naye nsikira obwakabaka bwa Katonda naye bugingo atuwe sente zaffe bannange nkomawo okubanja sente zange bugingo walayiza ng'ojja zimpa sikuwangako sente kuzimbira mukazi nali nkimanyi mami Teddy waali ate sikikola lwa Teddy waliwo omuntu agamba Teddy bukyanga asasula abantu gwe ezizo ze yakuwa zigenduse nedda bannange obulokole buggwawo tugenda kubulwa bwe tubuulira enjiri mu mawulire gaggulo mwabaddemu kino ekintu wano ntuttewo ebbanga ddene bannaye n'obudde bugenze vidiyo ennemye. Ekereziya yafunye Ssaabasumba Kampala NTV nereeta ekibuuzo Ssaabasumba atandikire kuki abamu ne bagamba atandikire munne we yakoma nedda tandikira we tuli wamma ssebo Ssaabasumba Ssemwogerere tandikira we tuli ekirala weewale nnyo ensobi olize yakola okole Bayibuli kyekugamba wano togezanga n'olya ku mmere ya Nabukadduneeza togezanga nange leka nkyuse ku ddoboozi omanyimu abasumba mwagala bakyusa maloboozi nkugambye mu linnya lya Yesu togezanga n'olya ku mmere ya Akabu n'emmere y'omukazi oyo Yezebbeeri kyekyatwala oli kituufu yali olumu yayogeranga ebituufu yakolanga bye yakola naye yalya ku mmere ya Nebukadduneeza nkwegayiridde bwe bakugambanga nti Museveni ali Lubaga gwe sooka ogira oddayo eruweero gye wavudde bwe bakugamba nti avudde mu Lubaga agenze okomewo togezangako okutuula ku ntebe ye Bayibuli egamba bweti Zabbuli essuula emu ayina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi newankubadde okutuula ku ntebe y'abo abalina ebibi newankubadde okukuŋŋaanira mu kkuŋŋaaniro ly'abanyooma genda osome Zabbuli essuula emu togezaako nze eyo yentanda gye nkusibiridde Zabbuli chapter 1 gwe bw'osoma eyo kiba kiwedde togezanga n'otuula ku ntebe ya Nabbanja togezanga n'otuula ku ntebe y'abantu abo abalina omusaayi mu ngalo zaabwe eyo ye message yange nalemereddwa ogiteeka ku NTV kubanga era tebandigisomye. Ekirala totandikira wali oli we yakoma tewakyatugasa tandikira wano we tuli tandikira we tuli olimu olubimbiro tetwagala ogambe anti oli ye yaleka akyamiza ennyumba eyiye gireke we yagireka gwe jangu otandike gwe tandike eyiyo gwe totuula ku ntebe y'abalina ebibi tokuŋŋanira mu kkuŋŋaniro ly'abanyooma Bayibuli egamba ababi si bwe batyo ababi kye baliva balema okuyimirira mu musango kye baliva babanga ebisusunku empewo bye zifuumuula Ssaabasumba Ssemwogerere nkwegayiridde bwegayirizi totuula ku ntebe y'abalina ebibi togeza n'otuula Joshua Lwere waali Joshua Lwere yagenze kololo ate akubye kawunda suuti ezo kawunda edda Obote ye yazambalanga
mbuno suuti omusajja Bible egamba ino omukisa omuntu atatambula mu kuteesa kwa babi ate bonna nno bamanyi gwe era ne Museveni bw'aba agenda mu byenguzi amanyi baayita awo tasobola kuyitawo kyazze gwolabeko ku Museveni ng'ayise kyazze lwaki era ayita bano lwaki tayita kyazze wamma Bible egambye alina omukisa omuntu atatambula mu kuteesa kwa babi musajja gwe ow'ekitiibwa Ssemwogerere nkusaba busabe totuula ku ntebe ya Interreligious Council totuula ku ntebe y'akazimba mugalu okujjako nga Bible egamba bwete togendanga gye bali bo bajje gy'oli bwe bakyukanga ne beenenya obakkirizanga ne bajja gy'oli totuulangako ku ntebe ya Interreligious Council eryo kuŋŋaaniro ly'ababi sebo tebakimanyi nti mu Uganda omusaayi guyiika tebakimanyi nti Lake Victoria y'Abannayuganda Katonda yagiwa Bannayuganda Museveni yagibajjako tebakimanyi nako nti Bannayuganda bakaaba emisana n'ekiro tebakimanyi nako nti bahonalebo ne Bannayuganda bali mu makomera awatali musango Museveni yazzeemu n'agamba kuteesa yamugambye abaana babate tukendeeze ku mbeera eno waakiri ali Kayide egenda otukuba nga bba abaana tubatadde kaliisoliiso Kanyindo alina ebikuyiro naye omuntu wenna gwe eyakuba Betty Kamya ebikonde weeyisa bubi okuba otya munno n'omuleka nga addugadde wannawana wamma kubira ani Morini Skinike yakuwa ebizigo ku bbiru yange Morini Skinike oyo omukyala muwa ebizigo tujja kulabagana nze nja kujjamu wamma enguzi ekyabadde ku nguzi kyabadde bwe kiti Betty Kamya yagambye bw'ati yakoze statement nga gundi ewedde yeekaza President anyongedde obuyinza President atuwadde amaanyi anyongedde obuyinza President bwe yabuwa Nakalema yakakwata bameka sebo kamugeza akuŋŋaanye omanyi njagala mbibawe mu ngeri gye munaabitegera kamugeza akuŋŋaanye Kololo okutema empenda how to protect ground nuts anti mumanyi simanyi Luzungu kamugeza atudde Kololo zokka tewabaddewo kirala tewabaddewo kasolo kalala konna kamugi zigenza okutema empenda engeri y'okukaza ebinyeebwa tubijja tutya mu nnimiro tubitwale tubyanike ng'enkoko tezibiridde tubigire tubitereke tuddemu tubisige nga tebiriiriddwa gwolaba kisoboka Betty Kamya yabadde alina akasigiri omusajja yamugambye genda mpola bana babbi balungi nabagamba enguzi eri e Uganda Museveni ekyamuttisa Kaliisa House of nga House of Zaka ekola okusinga Ministry of Disaster and Preparedness simanyi preparedness manyi weki Ministry namba ina budget nga Kaliisa akola okusinga Wealth Creation n'agamba naye nedda ye Kaliisa aveewo ebyo bya Kaliisa nja bibaleeteranga mpola kuba sisobola kujja wano okukola episode ya Kaliisa ate nga waliyo ebigenda mu maaso nja bireetanga mpola kuba mbimanyi kati sebo baatudde n'agamba atwongedde amaanyi oyo Museveni takugamba ng'ekintu n'okikkiriza nti aba akitegeeza Museveni yayita Habyarimana ow'e Rwanda mwaka gwali gwa 92 gwali gwa 92 in between n'agamba neewuunya Habyarimana okimanyi nga bwe neewuunya abantu omanyi omwana yagamba nti Abanyarwanda beekaza naye Museveni ne Bugingo beekaza bannaye Abanyarwanda beekaza naye abasajja ababiri mwekaza ebintu by'amakula bwe bitandika okuwulirwa ku Kananirandi Bugingo yayita meeting ng'erimu abakadde ba kanisa erimu abakozi erimu ne maama Teddy namugamba maama nkuyise bukyali
waliwo wano omuntu mbu yakoze ebintu mbuno nze njagala kana akawala kanu nze mama n'abuuza kiki hano yatwonoonera erinnya daddi bakwonoonera erinnya hani yabyogedde nagamba mwagala kunnyononera maka mumanyi gye nvudde ne Teddy kumba ayagala Teddy akitegeeri waddamu okiwulira tagwawo ekigo okuva ku olwo era Teddy yagamba ono n'amugamba gwe wetondere daddi wetondere pasita yabikomya ku house galo tabiddangamu temuddamu kumuwaayiriza pasita yakyuka omusajja ne yeekaza kakati eyali yeegaana luli era nkugambye oli omulenzi yeetonda ne bamugamba tubadde tugenda kukugoba wano naye tukusonyiye toddamu ogundi okwayiriza omusajja wa Katonda Bujingo ne yeekaza kakati ate eggulo yamwanjudde nkubuulira Museveni yayita Habyarimana n'amugamba bw'ati Habyarimana neewuunya munnaye pulezidenti munnange owulirayo oluvuuvumo mbuno Abanyarwanda bagenda kuva wano mbuno bajje bakkube Habyarimana erabye ebimu ku nsonga ezibadde ezindeese mbiwuliraawo abaana oli wano bategeka bajje n'amugamba Habyarimana okufiira ku kitooke kya Gonja nga n'obukuba butonyerera tewali Munyarwanda agenda kuva wano akulumbe genda ezo kilipu zonna gye ziri teri Munyarwanda agenda kuva wano nga mbadde naye mu NRA ate oba wano n'amugamba Habyarimana genda onywa otuzi mu mateeka ga wano ge Uganda Omunyarwanda munna Uganda era Kagame yakulira intelligence ono Rwigema yakulira gundi era mbatwala kuddayo kusoma bagenda kukolera Uganda baana ba Uganda banunudde Uganda batuyambye okuddusa bamusibira mu bbwa ate baddeeyo ono ayina wano ettaka square miles kakati agenda zirekawo okudda e Rwanda Habyarimana wamma mukulu munnange ontaasiza obwana bubadde bunsoza seebase bakyogera mu 9 ne babikkula akabaati ate okubikkula akabaati basookera ku Habyarimana ali mu bbanga awoomerwa effuta haddu kiki Habyarimana kwisha kati buli omu n'akwata ejjambiya ne batandika okwetema ne beetema nga Museveni yagamba Habyarimana tewali Munyarwanda agenda kuva wano ajja kujjeko kati abajjako Habyarimana bava Tanzania oba bava Burundi bavaawa Zambia Zimbabwe kati natunuulidde Betty Kamya ne mbuuza naye Mukama omuntu bwa kituufu ddala ne Betty Kamya mu mutwe alina mu byenda President anyongedde obuyinza gwe bwasosobbuwa bwe yawa Nakalema buliwa Nakalema bye yakwata mu Bank of Uganda baliwa bwe yakomawo yagamba bannimbye bano benkute balinako bidomola bya ggulu mbire yalinako bidomola bya ggulu just ggulu yekka tezabadde sente Nakalema akutte bameka gwe yawa obuyinza Museveni attattanye eggwanga lyaffe ng'akigenderedde obudde bugenze video yannemyedde eno Museveni asse eggwanga lyaffe ng'aligenderedde akola bw'ati His Excellency Kyagulanyi bw'amala ofuna nga tufunye nuupu yaddira abantu be Eastern Uganda be bamanye ebizibu bya Eastern Uganda n'abawa omuntu okulembera Eastern Uganda nga weewaabwe Nambeshi naddira ab'embalala n'abawa Madam Mugisha naddira aba Buganda n'abawa Gundi Honorable Mpuuga ab'engulu Gundi n'abawa omwana waabwe Zedriga gwe bawuliziganya nabo olulimi kyovula bange Gundi ng'emirimu gitambula ate ye Museveni si bw'akola akwata Nambeshi n'amutwala n'amuwa ab'embalala n'abagamba ono ye wa Western Uganda kati n'agenda ajjayo Mugisha n'amutwala eggulu asooka kufuna ow'eggulu amanyi Olunyankole ng'amanyi n'ennimi z'eggulu abavuunuulire ekyo kyetaagisa wiiki emirimu ne gifa bwe gityo kati sooka gw'owulire abaana badokita 2 bafiiridde Masaka simanyi mbuno bagenze n'abugabo okuwugamu kulya bulamu ne bagwa mu mazzi ne bafa
nabadde ndi awo nga bagamba era bafudde lwakuba kakati tubadde wano ne DPC azze DPC bamuyita Nanoka ate era agiddeko ne RDC Steven Asiimwe. Mu Masaka temulimu muntu babadde batematema abantu b'e Masaka nga bamwine ye RDC ajjeyo bamwine ataddeyo ono Asiimwe. Mu Masaka temulimu muntu ayinza kukola nga RDC okukola ku nsonga z'e Masaka. Nanoka n'Asiimwe ani amanye ennyanja? Nze Asiimwe amanye ennyanja. Nze Asiimwe amanye okuwuga. Nze Asiimwe amanye okuvuga yingini. Nze Asiimwe amanye okuvuga eryato. Kubanga Katonda yannyamba nenkulira wano ku Lake Victoria. Ssaabasajja Kabaka yaŋŋamba akulira wano mu Mawokota. Nenkulirawo ku Victoria. Nenjiga okuwuga. Naye yaleese ebikekenke. Tekuliiko amanyi ennyanja. Nsobola okutunuulira ebire waggulu neŋŋamba mu ddakiika 15 empewo bweti yegenda okufuuwa. Nemmanya kakati sigenda kusaabala. Kasitola bakino ekintu guno omwezi wabeerayo empewo gye bayita enkoma. Sigenda genda mu mazzi. Kati guno omwezi ogubeera ogw'enkoma nga nkwata enkumbi nga ngenda nnima. Kati bwe kujjako omulaala ennyanja bweraala nengenda nno nenva. Lwaki tekwata abantu abamanyi ekitundu ne babeera abakulembeze b'ekitundu? Nanoka yagenze okujja n'agamba nzijukira nga abaggala ekitundu kino anti tekirina bintu bisaanyizo. Tebimukwatako kuba mu kitundu temulimu wuwe. Omuntu w'e Masaka tayinza nga RDC mwana nzalwa y'e Masaka tayinza kulema kukolera Masaka etereere ekitundu kye kitereere. Wabula gye Museveni si bwakola. Nonayo DPC oweri engulu yonna osangayo Banyankole. Engulu osangayo Byamugisha, osangayo Asiimwe, osangayo n'omusajja ani Ruweza. Waliwo n'omulala oyo yakuba His Excellency ono yamukwata eruwuuka yaani. B'osangayo abali eyo. Naye abaana beeyo tebasomye tebasobola kwekolera ku nsonga zaabwe. Ekyo bakiyita divide and rule. Eyo enkola ye y'Abazungu n'Abawarabu eyedda. Aleeta omuntu Bayibuli egamba bweti. Genda osome okuva essuula emu nti baabateekako ababakozi akajiri. Abo tebali mu interest z'abantu mu ab'ekitundu kye mwagala ebibayamba bali ku interest za Museveni. Kyova owulira RDC bamuyita omubaka wa president mu kitundu. Omubaka wa president mu kitundu ky'e Masaka mu Bendo. Asiimwe Steven agambye president bwakukwatako nga totemye muntu kijambiya bakukwate. Kubanga interest ya Museveni kutema bantu bijambiya. Naye omwana w'e Masaka nga RDC ddala RDC ayina obuyinza tayinza kugumikiriza nga batemyeyo omuntu ogwo. Ekijambiya nga mwana nzalwa y'e Masaka nga DPC w'e Masaka. Kati Museveni bw'aba akolera ggwanga lwaki taddira omuntu w'e Masaka oba Omuganda oba omuntu w'e Masaka n'amuwa okukulira ebyokwerinda e Masaka? Lwaki bamwine? Lwaki Asiimwe? Ebyo abikola kutabangula bitundu wabula si kuyamba bitundu. Kati His Excellency ye yakola bw'ati. Mwaba Eastern mugende w'omwana wammwe. Oriyo mukirire wa muwala wammwe. Mwambuke wa muwala wammwe. Abaana bannambi mutabani wammwe wuuyo. Nammwe abasheshe mukirire wa muwala wammwe wuuyo. Uganda neetereera. Enjawulo mugirabye. Museveni yajja kumalawo ggwanga. By the way, kino kyoleka nkiyiseewo mangu. Abantu betwawadde security alerts bembadde mpa ennaku zino naye tikyalumbuye bye yakonfaminze. Abamu ku bo njogeddeko nabo bagambye bwe bati essuubi lyabwe liri mu ffe. Baŋŋambye genda otugambira abantu batulwanire. Bannange Uganda eri ku bikukujju ab'emmundu oba mboogera amannya. Mboogera amanya Museveni abakubire ddala esasi mu mutwe. Sijja boogera. Bagambye
abamu njogeddeko nabo banene bwe bati balinga basi bagambye mwana wange nga weebale ne mugamba nedda ndi mutabani wa Katongole siri mwana wo nangamba mwana wange weebale anti nawe oli mwana wange no mwana wange ali mu myaka gyo ne mugamba ekyo kyoba ogamba naye ndi mutabani wa Katongole leero lwe mutegedde nti ndi mutabani wammwe leero lwe mutegedde omupoliisi yakwata boda yange kakati gongamba otambuno ndi mwana wo nga bakwata boda yange ng'oli mu poliisi lwaki tewanyamba angambye munaye mwana wange ne mugamba ekyo kimenyewo ndi mwana wa Katongole nsooka kuyamba nze nga tewanyamba nga batutte boda yange bane boda yennuma bwe ndikwata kweboga bw'aba akyaliwo agambye gamba abantu batulwanirire ye bannaye nga mutwagala bannanga omusajja atutta kituufu munnanga atutta naye mutulwanirire wallahi bannanga ab'emmundu bagambye mubalwanirire mmwe mulwanirira ayina emmundu ne bwe mbadde njogerera naye ndowooza n'amabaala abadde nago n'emmundu pisto omanyi balina zi pisto everywhere tiya gas agambye abantu bagambe batulwanirire anti mmwe munnaye bwe mwogerako mmwe baatya ffe tatutya bakimanyidde ddala nti bannaye ako ke nabadde nnina okusoosa ekyawandiikibwa tujja kisoma enkya kati ate agambye munnange mmwe baatya omanyi atya nnyo abantu bannange mutulwanirire naye omusajja atumalawo abalina obuyinza n'emmundu nga nabagambye abamu ku babiŋŋambye banene bwe bati balinga baasi bannange temukoowa tikyalumbuye bambi tokoowa kulwanirira bantu munnange essuubi lyabwe liri mu ffe oba mwabawadde mutya ennamba yange munnaye bwe mwogerayogerako tunywa ku tuzzi naye munnange atunyiga mpola mpola okimanyi yanyiga gundi ne mugamba okakasa naye yamunyiga tiyafa siriimu si yoyo yekka waliwo ne gundi naye ali awo amenka akenena si mukenenya ono gundi yamunyiga babimanyi bulijjo beewugguusa mugambye gamba abapoliisi balekera mbagambye mugamba abapoliisi balekera okuba abantu nga beerwanako ffe tubalwanirire ate nga mwe mutuziyiza okubalwanirira kyekinviiriddeko okunyiga ne mugamba nze ndi mutabani wa Katongole toneeyogerezaako nze siri mutabani wo abantu beerwanako mubakuba abantu beerwanako mubasiba mbw ate bambi mutabani nnwanirira nedda ssebo nedda siri mutabani waawe ŋŋaanye ate ŋŋaanye nkigenderedde naye mbuno mubayamba obanga mubayamba bwe muba bakubayamba mubayambe bwe muba temuli bakubayamba era mubayambe banaye vidiyo ya leero betambudde etya ennemye akalu ke Kayunga nakamazi abe Kayunga senga babikula kabox kenalimu ne kaweramu obululu 5 Kayunga ediriddewa Kayunga senge ebadde eri ku boda oba ku boda ya Sudan tubakutulako ne tuba wa Sudan bafuna batyo obululu 5 njagala yabasemba mutemufaayo ne bwe mubamwayina alinga Katumba yalina okusinga ow'enaaleemu Kayunga awo ndyoke nnyo kutuzi abantu Kayunga nalabye omanyi setaani bw'aba tannasituka asooka n'asindika emizimu gye gyonna nagirabye yasindisa emizimu emikazi n'emisajja gyonna gyetala mu Kayunga mutemufaayo mugireke gyetale naye mu kabokisi wali mumulage mukole message nti muwaako wa sitaani n'ebikolwa bye kubanga batubagamba nti mujje ku street tomusobola batubagamba mukwata amasimu mwogere tomusobola munaye omusajja akukima kati mu kabokisi ogenda beerayo wekka njagala statement mu kabokisi nga bagamba kyemugamba NRM yo teyabaddewo nti tefunye tubuddemu babuddiremu awo wennyini owe NRM abala agambe ambulera gari mupiira juni ambulera muwogo saagala kuwulirawo bbaasa awo Museveni alyoka ategeerera ddala nti abantu bakitegedde nti yaleese bannayuganda yawaatako bannayuganda ebinyama juzi ne bigwa mu kkubo wakati mu korasi ebinyama ne batakomaawo ne bakuŋŋaanya ebinyama bya bannayuganda bo mu bye yawaatawaata ne babimutwalira mu State House n'abikalirira ku kyoto ky'abachwezi mwe mwamuwulira yeegaana bwe nabyogera mwamuwulira yeegaana lwaki mumuwolereza mumuleke yeewole mumuleka ajja ayogere nti nno namuwaayiriza mwamuwulira yeegaana
abantu beekayunga ekyo ekyekimpowooze bwe kibalema muba mugenda kukola ki? Kubanga bwe tubayita mutya muna musajja kubba essasi mu mutwe. Okay, ekyo tukikkiriza ate mu kabokisi. Wakiri muwe muwogo, lumonde, Juni, ambulera eriye. Naye sagala kuwulirawo bbaasi. Museveni ategeere nti abantu baamukowa n'ebikolwa bye. Leero nzize kubawa confidence mu dakika zino ezisigaddeyo nga 5 ku 10, 15, 2, 5, 3, 5 tepo. Nzize kubawa confidence Mukama yagamba Yeremiya. Ayagala kutuma Yeremiya. Amutuma amufudde nabbi eri eggwanga kutwala amawulire kununula bantu. Buli wolaba nabbi kitegeeza kununulwa. Buli wano oli nabbi. Nze ndi wano ndi nabbi. Waliwo omusajja nkutumidde omulangira Nakibingi ate ye yakisusiza. Yagambye mukyalindayo Yesu omulala. Mukyalindayo nabbi omulala. Espiasi Mowire. Bw'omuyitako obeera ofiiriddwa message. Omulangira Nakibingi nkutumidde. Yagambye omwana wattu ono oyo ye mutuufu. Yagambye omwana wattu asiima Mowire wamma ekyo kituufu. Naye omupoliisi ng'anya okubeera oyo ye ng'anya okubeera mutabani we. Omulangira yagambye omwana wattu oyo asiimwe. Oyo omwana mumuwulire kituufu. Katonda agamba Yeremiya nkulonze nakulonda ate sikulonze kati. Wali tonnaba kubumbibwa. Tonnaba kuteekwa mu lubuto lwa maama wo nakumanya ne nkuteekateeka. Nakutukuza. Byonna amaze okubimugamba wulira. Yeremiya yennyini yayogera addamu atugamba. Message ya Katonda emaze okuyita. Yeremiya agamba bw'ati. Bwe nakiwulira ne ngamba nti woowe. Naye bannange Bayibuli Mukama akuwa omukisa. Mukama amaze okugamba Yeremiya amugumizza. Yeremiya nga bamaze okumubuulira mawulire ago Katonda yamugambye nakulonda. Nga tonnazaalibwa nti akigamba gwe gujjawo Yeremiya. Gwe Katonda yakulonda gwe mukazi gwe nawe musajja gwe. Asindika ekigaali atambulira ku boda atalina yadde 10. Katonda yakulonda onunule eggwanga. Oli nabbi eri Uganda. Oli nabbi eri munno yali awo okumpi. Waliwo ono omwana gwe tujjanjaba bayira we bannange abasiima mwebale nnyo mwebalire ddala. Yagamba bannange nze ndi mwana wa Uganda. Okimanyi senga nafa. Omwana mwamufuukira nabbi. Yandibadde yafa. Obulamu bwe buli extremely expensive. Naye abeera awo n'alya n'anywa. Alina lwe yanywa caayi ng'anywerako splash. Bamugamba kati okusinziira bw'oli funa kacaayi akabuguumirira oteekemu splash ne kasoda akannyogoga kati nga kinaki kati simanyi kiki yali akoza mu kinnaakyo. Lukozedi. Nabbako lukozedi waka waliwo omulwadde ne bagamba kati nga bw'atalina maanyi mumuteekeko mumuwe ku kalukozedi. Ne ngenda ne munywa nankwata ku lulimi. Ngenda okujjanga wano ndi wa papo ne bagamba bannange banywedde lukozedi w'omulwadde. Konze ye naye bannange bazibu okubba lukozedi. Ne bagamba wiri ekyo kikikumimwa. Konze tewali. Ngenda okujjayo olulimi nga lujjudde lukozedi. Nincha walukozedi ono omwana amunywera ku caayi. Yamunywerako ku caayi ebiseera ebyo. Naye kuba mujjanjaba tekuliiko nnyina tekuliiko kitaawe. Gwe Bayibuli egambye bw'eti. Mukama yakulonda. Wabula amaze okuwa message ennungi bw'etyo. Bayibuli egamba Yeremiya n'agamba n'ensooka ntemu omulanga. Ne ngamba woowe mama nnyabo. Nze ndi mwana muto sisobola nakwogera. Yeremiya kye kigambo kiyaddamu. Abamu kumu wano muli ba Yeremiya. Bane tulina okujjako Museveni tusobola omujjako. Ekisooka Museveni teyasoma. Mukazi we teyasoma. Mutabani we bamukolera ebigezo. Oyo omwana wa Museveni yatta omwana wa Bukenya. Omwana wa Bukenya naye bannaye mazima ddala lwaki otta munno. Nabagamba. Kakati nga nze ngenda nzikakkana ku mwana w'omukazi nga muto yankolera biology.
omukazi yannyamba nampa biology nempita practicals bwe batyo bwe bakola mu kirasi mutabani wa Bukenya yakolera mutabani wa Museveni ebigezo nga yali awo Kiwotonono. Do you know what they call Kiwotonono? Omutima gw'ekitooke ekinyirikisi ekiwotonono ekigogo ekiki ngomaze bwe batema ettooke bagogombola omugogo ebyo ebigundi ebyo ebikola ebyayi ebigogo ne babibika mu lusuku bwe bati kati wali akatima akali wakati akatagogombolwa ko akasemberayo ddala kaba keeruwe kati akakabaako ekigundi kino ekikwata ettooke kavira ddala wansi ku mirandira bakayita ogwo omutima gw'ekitooke bakiyita ekinyirikisi oba ekiwotonono. Kati omutwe kiwotonono omwana wa Bukenya yali omugezi namukolera ebigezo okukakana nga bamutikidde obwa jeno ne bagamba goli jeno ate munayo mutabani wa Museveni gwe jeno olw'obujja n'obusungu naga naye ono omwana mudde ali nswaza nti yankolera ebibuuzo ne bamunyiga era Bukenya yakabakaabamu abo bambi yagezaako okwegaŋŋamula. Banzitidde omwana bani bamafia banzitidde omwana n'amapapaali bagabaze gwe wulira yo batempisewo okujja eyo wamma wulira nzizeyo wali Bayibuli egamba bweti bw'amala omugamba nti nkutumye nakumanya nekyoliba nkimanyi Yeremiya mu kifo ky'okugamba bane neeyagazizza weebale kunteekateeka. Bayibuli agamba bweti olunyiriro lw'omukaaga ne ndyoka nsitula ne nkuba omulanga ne ŋŋamba nti woowe nfudde nze. Kati senga waliwo amubuuza Yeremiya ofudde ki? Munnange nfudde Mukama agambye yammanya. Mukama aŋŋambye yantuma. Kati mbuuza kiki ekyamukubisa omulanga Yeremiya? Gwe kiki ekikukubisa omulanga nga bakugambye nti ennyanja Victoria yiyo genda oginunule? Omusajja agiyiwamu ettaka batulaze bwe twabyogedde ndowooza baakutteyo awo abantu bwe bagenze okukwata ate abayiwa ettaka mu nnyanja bakutte akavubuka akaddugavu kasajja wattu tekayinaamu nazirya kikomando Omuchina ayiwa ettaka ye yabadde abaala nga bw'atambulako eri bamubuuza sebo sir please sir what is this? Ne baddira fula gundi bamuyita fulaga wati aba balagirira ebyo ebimotoka kakati gwe jangu akwata fulaga wati gwe jangu gwe bakutte ne bamusiba ne bamugamba gwe katapira eriwa katapira eriwa wana eriwa naye nga waliwo Omuchina ng'Omuchina waali neba n'abasajja bakola waliwo omuntu omu akedde n'ansekera n'aŋŋamba naye asiimwe wagambye osobola okukolera nnema ku kawumbi ye yasese enseko n'agamba naye bannange mwana gwe akawumbi gwe obalekedde obuwumbi 12 kuba yagambye bakozesa 13 okumanya ndi confident nti nsobola okutereeza nnema ku kawumbi nfissako nenzizimba ennyumba nange nzimbeko akayumba nkwate Eben agenda asomereko e Nairobi ku kawumbi nga nange ndiddeko ate nga n'ennema ngitereezezza bakampe kyensooka okukola kujjawo ebipapula byonna ebyo simanyi nnema bwenkuwa ebbaluwa ezo zonna nsooka ziyuza ne mu sisitimu nenzijjamu tewali nnema kugaba bbaluwa kuba nze mba nzize kumenya bizimbe nze mpandiika abakozi abange atasobola kukolera ssente zengaba mu nnema agende asobola gy'akole nga abasomesa bakola yagamba bwati omusomesa atasobola kusomesa genda mpandiika abalala bambi basajja battu ne babeerawo batuuse n'oggweddalu ne bakazi battu. Ministry ye yagambye temugamba mbu nno mbavumye. Ministry yagambye please bwe baba temunnaza abaana mu masomero tusooke tutaasa abasomesa tubaddaabirize kuba bonna bagudde eddalu era weetaagisaawo musimbi muyitirivu abasomesa okubasooka okubakakakanya basooke bagendeko ebutabika. Ministry ye yabyogedde yagamba atasobola agende nze mpandiika abapya nange bwe ntuuka mu nnema mbagamba bwe nti musooke mu paakingi wane emmotoka za nnema zonna zo ne bamala okuzipaakinga waawo ne mmanya zo zituuse ne mbagamba kati buli duleeva afuna bwe ziti ate ezimu tugenda zisaba ezo zennyini ezo ze ntandikirako okukola emirimu gya nnema ate ne mbaleka nga mbalekedde
n'ebintu ebirala bingi nnyo nga n'ebizimbe ebirimu nkugambye ne mmala nsuula garden city nga nziramu nga nsimbawo ekitoogo nga mpisaamu ensini nga mpisaawo ensulo z'amazzi nga weekitoogo kiddawo buli wemmenya ennyumba ndeka nsimbyewo ebitoogo kitengejja n'enzizaawo olutobazi nomulaba Uganda bwetereera atayagala agende naye bo bateekakola kuna okujjako nga tukuwadde ebbaluwa gwokkirizibwa okuzimba mu lutobazi kwegamba ebbaluwa yeetereeza okumanya abo abasajja bwe baggulawo kirabu ambiance nali Kampala nga ndi mu bodaboda kwolwo nakola emitwalo 14 ndujjukira bulungi emitwalo 14 gye nakola kwolwo kuba nakola okukeesa obudde naye waliwo saga eyaliwo eyo ya gundi ambiance bagamba bwe bati KCC Jennifer Museveni era bebamu Jennifer Musisi aganye kirabu ambiance kyokka nga bagizimba alaba kubanga eri mu kkubo agiganye okuggulawo bagizimba bubi terina parking ate eri mu kkubo emenyebwewo omusajja kiyimba n'agenda alaba KCC n'abawa ssente KCC nesitula ambiance nejyongerakokko neva mu kkubo nejyongerako ebbali ne bakomawo enkeera ne bagamba bamaliriza ekibadde kikutte kirabu ambiance bagizimba watuufu era bamukkiriza ogiggulawo agataliiko bisooto kati bwe yabawa ssente bagiseeseetula ne bagyongerayo eri kubanga bagamba bagizimbye mu kkubo tagiggulawo bagizimbye mu kkubo kati mbu bwe yamaliriza empapula nebanga teri mu kkubo mwe ekikulu mubyerabira ate nga ndi mu bodaboda naye nze siitwako mawulire ekyo nakirabira ku taata ne bw'aba akola kitayitwako ggulire era nze kati toyogera eggulire nkugamba eri obuntu gundi abaana babukomyawo wano ne kabanga akabaddewo eggulo nkugamba nti eri eggulire erya 211 siitwako eggulire bakulimba ne bwe mba nkooye ennyo kati omusajja bwe yasasula owa ambiance ekizimbe KCC nejja n'ekisitula n'ekyongerako emabega oba n'ezimbawo parking Mukama bawo omukisa nkomyawo Mukama bwagamba nti yakumanya akuwadde obuyinza yamanya olugendo lwo yamanyi gy'ova ne gy'olaga kyakugambye okukola genda okikole ate ye bwakugamba n'okuba omulanga mbu woowe kati okabiraani omulala abeera akuyamba kubanga ne bw'oba okabira maama wo gwe ekintu tekikukangangako ng'oli ne maama wo era kasita yeekanganga naye agamba maama nnyabo kati ne weebuuza ate nange empise maama ate ne maama ayita maama kakati okuba omulanga maama nnyabo ogukubiraani ng'ate ne maama naye agokubira maama nnyabo Katonda yasembayo akugambye nakumanya genda onunule eggwanga genda onunule Uganda n'ogamba woowe maama nnyabo anzise kiki hangambye ennumbe Museveni hangambye mbyogere Museveni babimugamba Museveni tebamugambako Amerika yakoze bukozi bweti social media tusobola n'okubeera wano ng'omwana yayiyiza kiyiye omwana n'atula omanye abaana batuula ku kompyuta awo n'agenda akola ekimemo n'agenda akola ekipapula n'agamba Amerika ewadde kandiho sanction Uganda n'egwa eddalo Museveni n'agamba wangi mubaleetere yawo tubasalire ku misango Amerika oyinza n'okusanga ng'omwana yakikoledde ku kompyuta gavumenti yatidde we nasinze okulabira ono omukazi Flavia nti ate ye atya bubi yagambye bannanga Amerika mukwano gwaffe yakitukola kino njagala nakunoonyereza oba ekyo ekintu kituufu omwana ayinza okubanga yatutomeza ngono yabadde antomeza mbuno nabako bafulumiza t-shirt bannaye ab'emiti yena bwe kiba kituufu mu ŋŋambe nze mbalageko ate mpulira ekintu ekiŋŋamba nti balageeko naye nate nnina ekinsiba ekigambo kyange kiri kye nayogera kyekinsiba nze nkubise ebipande mbitekewo njagala ku ground ku social media munamu njabbe bawa naye ne ku ground babirabe buke ku makyanga ng'ebya His Excellency
byagenda ne bijjula mu Kampala obudde okukya ng'omuyaga guyita mu Kampala bwe guti ebipande binyookako omuyaga bujja kukyanga ekiri mu Mityana buli muntu ajja kukwata ku mutwe buli kipande ngenda kikolerako vidiyo nga zizanya bweziti bagambe eno TV oba kikirupa lutimbe nga gundi yabiteekako ani kakande yateeka zi TV mu Kampala nga buli woyita ababoda ne balyoka batomera abeera yasamya alaba kakande ng'omuntu agweri owa boda avuga alaba ebyo apwa ne beekuba ebyuma ngenda bireeta Mityana ngenda bireeta mu Mityana mu birabeko kigeze kibeere kituufu nti akaluuka Mityana gye kali Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza olunaku lwaleero nkwebaziza olw'abatukuvu bano Mukama nkwebaziza Mukama kubanga otuwadde ekirabo eky'obulamu n'ekirabo eky'obulokozi ebyo ebirabo bibiri Mukama wabituwa Mukama wagenda n'otuwa Bayibuli wo Ezekieri yagamba bw'ati yaŋŋamba ndi omuzingo nendi omuzingo Bayibuli egamba nti ne guwooma ku lulimi lwange ne gubanga omubisi gw'enjuki ekigambo kya Katonda kiwooma ku lulimi n'owulira ng'omubisi gw'enjuki omusajja Katonda amugambye nakumanya nze nakumanya okukuzala it was not accident yes mama wayinza okuba yakunyumiza munnange nali ntambula nga bantumye omunnyo mba ntuuka waliwo akasaka awo awali ennyumba awo kati waliwo akasaka ekisajja ne kinkwata munaye ekisajja ne kinkwata ate sikimanyi ye accident y'omukwata yagirabanga accident Katonda yali yakuteekateeka ddeyo n'abuuza naye connection eriwa n'aleeta kiri kikwata ono igwe bakuzaala eddiiru ya Katonda eyitewo ate ojja wuwakana olowooza bameka be bakwata ne batafuna mbuto bameka be baagatta balina obudde bwabwe balina ssente balina ekisenge kikoma eno n'eri balinamu ebitanda kino kiva eri n'eno balinamu essi banoonyeza omwana yabula ono just kukwata kugwira kuserera n'ogwira munno n'odduka n'obula n'omuleka ng'afunye olubuto Bayibuli egambye nakumanya nga sinakuteekamu kati Katonda amala kukumanya ate n'anoonya bw'onojja Kalaka Sulemaani ajja atya Dawudi yayagala muka munne ogwo musango mulamba gwali gumutwaza gwali gumuttisa ate nga ye yagusaze ntyo yattibwe n'amugamba okikkiriza nti yeggwe n'agamba nze bansonyiwe bwe mba yenze bansonyiwe mukulu wa Sulemaani n'afa addako ye Sulemaani ow'omwana oli gwe babba obubbi n'omusajja ne bamutta ye Sulemaani yasikira Dawudi kati toliiwo lwa nsobi ebyo bye mwetuuma nze najja lwambi nze saamanya nze ziraba muzaale omwana yani omwana ye ziraba muzaale ebyo bano bye babikutuuma Katonda yakumanya nga tonnabumbibwa Bayibuli bwegambye gwe ddya buli muzingo guwomerere ku lulimi lwo ng'omubisi gw'enjuki ebisigadde byonna ojja biyitamu Katonda akutumye gw'ogamba woowe bannange wulira byantumye n'abisobola yasooka ku pulaninga ky'ogenda kubeera ate n'alyoka akuteekawo kati bw'aba akutumye genda waliwo abantu ababonaabona ku lulwo kuba gwe tonnaba kukola buweereza abo bali abantu basumululwe genda olabe Yeremiya kiki yakola oluvannyuma ng'amaze okufuna confidence genda olabe tosobola kusoma bannabbi basatu mu Bayibuli ab'amaanyi nga Yeremiya taliiko ate abeera nnabbi ky'omulala awo nkugambye bannabbi bw'ova ku Samwiri ali omulala Isaaya Yeremiya tosobola abo ne bw'oba ogenda okukola ekigezo kya senior 6 abo bo ogenda okimanyi kwabo osangako omu Divinity 1 mu linnya lya Yesu musajja gwe ne mukazi gwe situka okole va mu byawoowe maama nnyabo Mukama akutumye oli muwoowe maama nnyabo genda Mukama ajja kuwa obusobozi bw'okuweereza in Jesus' name Mukama ansabidde abaana ababonaabonera mu biyumba Mukama abaana balwadde abaana bakoze emyezi mingi tebannabasasula abo abasajja babanje Mukama babuze otulo
basasula abaana baffe ssente mu linnya lya Yesu. Abaana bali eyo akola tebamusasula, talina kyakola, olulimi talumanyi, passport tagiyina, talina bwadduka. Batugambye kati ate Saudi batandise okubba abaana bakusanga oyina ebiveera bya kasasiro mbuno bitwalayo mbuno nga bakuyoola ng'omutima bagutwala, temuddamu kutwala kasasiro bweru. Mukama kuma abaana abo mu linnya lya Yesu. Bangambye babasala emmotoka ebeerawo ku kikomera ng'erinze gove eno mu hijabu anti weesibye oleseewo maaso olinga wa Al-Qaida, abasajja nga bakusitula bakutwala. Temuddamu, yimirira eno munda owube ekigundi kya kasasiro kikuwewe so. Mukama wo bw'aba ayagala omujja mu kkuba agenda amwejjirewo, temufuluma bweru, babatwala. Era abadde tannaba kitegeera kimanyi. Mukama abaana bano mbasabidde mu linnya lya Yesu. Sabidde abantu bonna, omuntu ali mu nsi nga siiye, ng'ali mu buddu, ali mu buwambe, yagenda kupakasa. Mukama mbasabidde omukisa, baleke baleme okubeera ng'abakyala abalala. Abakyala abo baleme okuba ng'abakyala abalala, n'abasajja abo baleme okubeera ng'abasajja abalala, kubanga mu Bayibuli mwekiri. Bayibuli egamba Samusoni yamugamba bw'okola bw'oti ne bw'oti n'afaanana ng'abasajja abalala. Kuba sifaanana ng'abasajja abalala, nnyina ekyenjawulo. Samusoni nga ya lipooti nga ye yennyini oyinziza ddala okubeera omusajja naye nga tofaanana ng'abasajja abalala, ng'olina ekyama kyo. Abasawo bakola lipooti, abakyala Abeebulaniya kuva essula 1:15, abakyala Abeebulaniya tebalinga bakyala balala. Mu linnya lya Yesu Mukama abawe ekirungo ekipya abali mu buddu nga temufaanana ng'abakyala abalala. Buli munnayuganda wenna wooli, ate Mukama bannayuganda abali e Uganda, waliwo ali awo yeemagaza okuva ku makya tannabaako kyalya, naye ali awo yeemagaza. Obudde alaba bugenda tannaba okufuna yadde ekikomando. Mukama ate ab'e Uganda bawe ekisa, kubanga ate ebyabwe byakkani, ebyabwe byakkani ku makyanga n'enkuba etonnya, abo ebyabwe biwanvu byakkani. Bawe ekisa ekyabwe, nabo baleme okufaanana ng'abasajja abalala, baleme okufaanana ng'abakazi abalala. Mukama omulembe gwa Isirayiri nga bwe gwali, kati Uganda yeeriwo. Kati buli munnayuganda waali, oba ali bweru, oba ali munda mu ggwanga, oba aliwa, muwe ekisa tafaanana ng'abantu abalala, kuba kati ffe twetaaga ggwe. Twasigala ku ggwe munnaaye Mukama, ate munnange wootali tube ani omulala. Tubeererewo mu linnya lya Yesu. Ababanjibwa n'ebirala byonna Mukama, abalwadde Mukama babeere. In Jesus' mighty name. Amen. Mukama bawo omukisa gwa leero gamba nti ayi Mukama olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange okulokoka mu linnya lya Yesu. Amiina. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa, tujja kusisinkana enkya Mukama bw'anaaba ayagadde. Nkusabye mu nnaku zino enkulu baako omuntu gw'ogabanako naye essanyu, muweeyo ky'omuwadde ky'osobola. Yes, ne bwe baba 10 bawe. Ate bw'oba osobola okuyimirira naffe, tukukakasa nti osobola okugenda mu kabokisi ka Pastor Muwanguzi. By the way, Pastor Muwanguzi abeebazizza. Pastor Muwanguzi mwebale mujjanjaba, baali bamugambye basobola okumuwa rifaaro agenda out of Uganda, but is okay, totally okay. Era ntumye mbeebaze mwebale nnyo okumujjanjaba. Kati ali fine, asobolera ddala okudda mu struggle n'okukola emirimu emirala gyonna mu linnya lya Yesu. Mwebale nnyo Mukama abongere omukisa. Nange kaŋŋende ate nkole ebirala, tusinkane enkya nsigadde nze ASP Asimuwire by Band Politics. I sign out.